Dayo le muga antino chino vichini muga anti ya babafana tetuba tuwa waze ku TV wano na watanzela jamole leta one time. Mateka. Mpaka tutuja. Kati tuli wano kubanga tuina musical mpia. Yes. Tuli wano kubanga tumanya na watuwa ine vivuzo vya hapwe ataba ntubafabu. Fetu batu wala monsene omusolo ngagwe gana mi mbuli chinto chicha kusoboka. Fetu bateka mwembele ye bagumi agumi mwimba kwetu imba. Obasa nisane message zetu bawa. Na ye kwe gamba. Tuyitwa mone tugamba nti ate mumbere nje tuyitamu tubayo nabatu sombo wa nabatanzikokera ku machano ganti nzenjagala kula bikabulunji nenga waluwa gamba olimba gwe nebo tolimba toyina nabyo la bikabulunji bichininga gwe ne kame ne gundi chikula zine bo iso namu tubana baganinga waluwa gamba olimba mno gali ogu kati obuzibu ate omuntu oyo omufe tumu wanyo obudde toba nti omuntu abamu oba lwachi kitufu simanyi lwachi nenga oyise ngoyise ku bantu 50 bakugamba I swear oliba bane you are beautiful no fire te kuoya no sanga omuntu omuna gamba wato ina choli kati atino yono omufako so mumbera bwetyo tuina oluyimba lubaita sigwa jajjao nti lwachi onjagaliza bubi olimba ransi oshegera nti Obaye baro tatwaye tulukuba neno and even umbali tulukuba na yule wendo ulira na batanzi tuina message ntufu tuina abantu nabatanzinga abakazi to abantu banji munsino basinga no bungi bwe bageresa na yofuna omukazi olinga alaba gogofunya te yegwa ayagala chokate ngomaze kumufuna omusajja gofunya yegwa no gambo bali yitaina masu yeyetala bakati sasa kwerondera chiche yala katize ekitigiza gada tu kanzite mve okubanga bulichemba bwemba bulichenja bala bange bibiyo bibiye kati no sanga omuntu omuntu no mugamba na era bayo Katunda lwachi ya tuwa nova mu clan ya njawulo weddira muzio mulala nange nedja mleda te sagala wa muziro go kitegeza tuli banja bulo mukisa gwenna te kuligwa jajjawo omukisa guno gola ba ntoba nnyugu kubanga sato ndibwa na sente sato ndibwa na chi n'abantu bonna bola abanshari abanshari ngane bagama ntiono just because ebikolwa byange nensigo jensiga nengeri jenjagala okubeeramu ye line je ntambuliramu katate no sango omuntu kwafe tuli abantu betu yambe banji na ye cheunisa chiri chimu katenze nagenda mu church Katonda simanyo obanga mbe nze omuntu mune nsobola okutunulira oyitunulira yange ne kugamba ne nkulabula bilwachi bobena agenda muchachi na nategera enkomekkerero ya buli kimu ebeere etya kati bwenda banga ontaddeke embeera mbanjagala nkulage nti nji nkulaba ne njagala ompeera obujulizi ku kicho ogenda okulaba kubanga kyogenda okulaba nkiraba kigenda kuba kizibu oyinza obutasoba na kyogera ko ne family nga toyina gosobola kigamba yesigwa jajjawo nti ne nkuteka mu kati nina abantu abajja kati omanyi fe kati ngabo zino gamba fana yo talented bichi kati no fetwa bamu chali kwa singa ya church singo bolu sina mala tuina manji nyoba bichi ne tuka kana because twabu tu mu church twategeda ibi bya nsi bya buntu ibi mutu ye no sobolo kuba bote no mutu ye no sobolo kufuna okuba bwo chonacho yagala seti chiri ko nyo mbera so tichi kweta gisa nyo kwala chi kati ntupa mu church ngatumanyi omoyo gwo muntu kya muwendo okufuna omoyo gukukiriza mu gukwagala gukukirizo gukuku ogutambulirako chikuwa mkisa because gwa manaba ntunga oyinabo sanyusanga bakira kumacha gamba oyo yabere bulonji balabira ku internet iyo ovye ndaba gamba akagatoko yamba deke bagula galubindi zoina zebambala chobola chikulete ogenda okole duka nga buchali because ochitege denti amasimu gaitira nyina batanzibana echiwa yamba ndabana ninga gwa manyi nabadde no mpapa awo ninga kansule ko chino kati olokuba watonde bwanga echo choli ense yagala kulwa nakula ganti ayinedda tochi si choli Nova wasigwa jajjao kati awo nyine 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 akayimba kano katuwe muko atolo kubanne nayo omusajja nabatanzi na mugambye ntyo nemeddeke banga kankusabule mosaga gwe kisajja gwe amatoga gye mupamba kubandi uliya watava mu kasoli amaliriza akaba kati namumalide ku kanku malide ku busungu bwago no mwaka namugambye I am big you son of a bitch fire lwachonja kaza bubi bad mind a traitor